Yes, ku PROJOURN Media ate mwetubuli lucha jeno yoweditibwa bulwa Museveni abeera ku bunkenke olw'akasajja ka Bobi Wine. Essaawa zino batandise ekikwekweto ekiwamba buli ate mwetubuli uniformu buli bereti buli abakola oba we baprintingira wonna obusaati bw'ekibiina kya Nuupu. Kankulekere akatambi ate mwetunawe weerolereko. Mamuchala abantu abalala abangali yiyo tumayenge raka yiyo abitutteko yiyo bagenza sikale balinga babo nga abiri bawera mwana amuto tekiwanuka tumayenge raka. Natural spearhead in the yoyo. Evidence like you are there. Police number.